oyanguwa otero gendo mu Oyo sulo olugana n'oluzungu. Ee, oli wa basalindia. I love you. Tobukira ku kino bade ku example. Kani we gombesa ko za dirani. Patu alabi namu. Bwasimbula alao simbu. Oh, we don't check at it. The man chikurumi. Oh, we like kava. Gwendia kukuba. Chyo wa dokola. Bade nkwe kizampu. Kwa tomanyo mwuzi. Gweye kizampu etegele kanyo. Akaimba. Naka tani kukuwawa imbi. Echitiba. Mwana wafuru masakunda vila mwuzi. Eko hero. Ijambu. Nga mze ya mtu mayo mwurimu. Kwa na kugezeza kogwa. Ah, nanga ogwange gwe nkola bangamba ngutegera buli omwaka. Nzo kwa wanu wanu. Hey. Ngwe. Kakati. Aha. Ne chitu ekirala. Nero da mukoyimba mkwano. Bale walalanga buli. Ekintu kyembera olinga ma message. Oyo papa. Aliokangana waso mukazi omulungi. Message tuba kugwa ku mukazi wenga si beautiful. Taina vixini mubi muvidi. Nenda nechi ya kababu zuburi kupakula video ze. Buba mwono ndia wala barungi. Of course na ya ina testo solo gambo ya vixini. No, chige namu budget by the way. Chige namu budget. Tusa kula video ya mituwala atana makuliko vixini kuliko. Mama. Chige namu budget. Chio gamba katiabana babali. Soma kato yomano nizo sangolo na kule la mituwala unga asatu kwa ana. Nye kubuja. O kubelao? I kubelao na ye mola mukao. Ata nizo kubanga tijeta. Kati baku vini vya hati hafi jangonga temo video. Ntuala nasewe vixini nga wade modo. Ngoli just anyway. Na enga bambi. Misa cha imbo mchalu mulunji. Tuna yudanga mchala mulunji. Na ule vitu nga bandango mchala inabeda na mulunji. Kati kisipela nkweba kuwata video. Baba wangu kubude. Okulaji. Ah, towa babude. Katingano wavira mpulu wao. Noita kweva. Towa babude, director. First of all, mirundi jemudamu gundi. Uya nga numu imbi akutami. Naka kakukuka mpulu wakadamu. Mirundi inga atano. Ngo, ayagala chichi ayagala. Oyongere kutoba wao. Ah, nzenga bia nkola. Na imundeke. Nengo miimbi. Bamu gamba kuata kwa no. Akankana. Nganga toja kankane vanzi. Hehehe. Mwaza nsaji kuwa. Ujio mfune bulungi kunyumize fani. Wanga. Omwane ya ngama na yewe. Hafi waicha tuamba ila muka uwaita kweva nzinga. Alikatume buwati. Bamu gamba kwa yote angulo mwani wala atule. Ye umba. Omememe gamu kuwa gana. Uwa gwe. Weva nizasika kuze jinja. Direkta mkwa kwato omwana kuchime gabe. Gwa mwesabi de uyo. Uyo atuse. Ezi director ya mpo bugalo ya ngambo nkoze bulungi nyo. Lawa ngawela mgalo ya gomi uka amaso. Siyandia masindia ya nyambaso. Siyandia masindia ya nyambaso. Ebichi. Ata gwe by the way. Gwe njia kukubako. Anzijukiza. Gwe ugeze bitu ya chisiru wanukumacha. Aba nupani mkuiza bitu ya magezo oleta bitu ya ina makuru. Gwena yogera kusiyani jitubono. Owa sima boso ya yali. Yogera kusiyani jitubono. Yogera kusiyani jitubono. Aba ntutu time. Musiwe nankwa ywa shooting ila video. Yeye ngunzi jukiza. Goro zani ya gama tiyali. Zeba nuzo inaba wa mutwe. Wama gena kusiyani jia. Jakuba kwa ambaza. Aine ngo yenu njia. Aine pale pale bine bili free. Nobera kongoria. Oli mirembe jo. To ina kutataganya, to ina ina wakute. Aja kuwanga solo big phone. Nila ina mambi ngo yenu nji. Ata ina customer care yenu nji. A deliveringa, kuboda, kubasi, kubuli wame ngo yisolo kutuka kwezi waziri. Go just see mabusimi. Ogambe chuchenja. Gala aja kuwachukwe. Namba si anjeli ziwe msamutano mnana. Atano mwenda kumina mnana, kumina mukaga. Mwaziki zaga minasanga seni kinti gwe. Watani kato bela mvideo ni mugamba chichen kula chenda tula wanee kugamba. Inemse. Andayo atani soku nyingira. Ayo buka njagala nkuwo budde. Deyoto mutakufuto mfunye bulungi. Njagala nkuwo budde.
Kali, awongo vudewo, kids and love daycare and kindergarten, disangibwa bwebajja, kainzi mtuwale ya abana banange mbasomese. Asomero dungi nyo, asomesa bakugu. Dero mba denzi ya nempuliza kaimba ka radio msomesa abana. Hey. It has a very Twa, beautiful. Kwa, labana basome. Very beautiful. Edozi na yori ulide. Okozo otia. Omuto odoze dungi, tofa na yo. Nekanzo njibi. Nobody musiru. Okwaje so kumanyi. Tawulide. Mpulide. Tawulide. Lama nono. One mention. Uyinzo kuhuza andi bichu. Yaga mata radio. Abideke. Kakati kiwa mama lecha yaga makiri za love deke and kindergarten. Jobotu alo. Manabasa angu wabaja opposite Kevin House. Umzate gendo lambuleko. Jango tulambuleko. Olabe sumene ingiri jirifana namu. Owandi. So mwana. Umwako kujo mwana tandiko kusoma. Ate. Atandikie mchifo chenye kakasa ntijia kubanga chimu vangu la bede mdala mulunji. Onaku wendewe nchalu wa kutano. Tujia kudarena kawanda BBS at 7. Nisabia mtuwe gateko. Abantu ebe bitundu ebili nanye wawo. Mujia kuinga kubela kwa bede tuveda naba imbi banji nyo. Naba wede zaba singa babela wo. So jango bede ngato tuwe gatako. Simba Automotive Uganda Limited Balese pichipichi ya UG Boss. Kukubi nizo kubela ngato jefu nila. Gowachi banja ampo la sembe la uliriza. Kone mtuwa ronsambu. Ebalo ya LC. Eba kwe imira abini nendaga mtu zawe nawe yoto. Jile kayo, oje kwa offices za Femundi. Tuli opposite Total, ate ekamo cha tuli opposite Oil, ato je, wefune pichipichia fia UG Boss, ato sasule mpola mpola. Aropik salary hesive, bebe nagambi ya baya kulete de Randeval, Aziz Azion. Tugena kwa kampala sena hotel, nga kunya, November. Mtuwa jigena kwa 15, tebe gina kwa ya bukadevu satu. Alibadi sazo nasoro bango jifuna kumitwaro kumi. Mje tuwa gira Aziz Azion. Nadala mwenga olino oyagala obuyimbo bw'omukwano omuntu ayimbe ebyaddala. Sibi ya banange mtu sonyi waka imbe first half edobozi katilie kadie kute. Sibi ya biyachi budichimu. Aineweza alava. Atena neze ya kwakeza backswagger. Aina unenda lao. So Aziz Azion kina batu celebrating Aziz Azion. So mje ila na wetu vereyo. Nesho za Aziz Azize. Mpazi waliyo Rema. Ne Rema kulunu teyatua. Aziz za ku Valentine. You intentionally take your person out. Waliyo wa ntungamino kubana luna kukalenda ya Uganda. Ya. Aziz na wewe kwa ata. Teweta kakubada ulimba. Weta kakufuna ufunyi bagana. Tenga ku Valentine mabira u. Mabira u. Atabira mkwana abali mkwaka. Nego bachaya at least omanya wimba wo mukwane labo mugwe bukabyango ya ukanyina thank you ekitufu love emenya tena eyunga so azizi funona kulwe ku ata kalenda so wetuli tujja kujja tu supporting oweddeyo mbwenjo yakaso yanga nse chikowe anto yo yagalo yomba nice funa kumsajja yomba paka inakufuna wanfuna abalala no balwana bulwanyaza at least we nyomba nenzika kana ba kati ensonga yekiro yalemedde ku kyoko kutuka akati baye nchirowoze kubanga nawo okiraba mazimaga katonda kiyamba nchirowoze za kulakwa kalobuzivu na muntu musanga aye base ibe nayo gede sibijukira na ye njagala twe yangu izi first of all sagala ku stressinga na ye nechisinga obukuru nechitiba changi chili very important abantu bakulaba batya nze nakula nene bintu byesikirizaamu era roli kirabanga kibaddewo mu bulamu bwange kiriza nti mbadde sirina kyenkola ki chenzi zako. Ekigambo kumpasa. Okuchisembelera. Okuchili nana. Okuchili ingiza nochi unyili zako. Sichirowoza angako. Kakati ne wala nyo. Okulowoze buwanti mpasidua. Chovane wetu wae tutandika. Kwa chokole dira abantu kula no, ba. Neda abantu chama zima. Wano. Tuba denga opangisa wali nga opangisa wali. Erango nkuita ne kugamba. Eranga nebirida. All the time wadewe birida. Nga nebirida. Ochemi noto intomanyi na diwe nafuna lubuto luno weza nali uoba wali wange. Chovola banti kugami tuwali tukwala chi, tuwe bilida. Nei akade chisingo obukuru. Olaba wano, wange wano. Zinadenda nechiro uozo, ebi intu vionga wibili mnyumba yo. Ogeno vi one of your sisters. Ojebu zi wange. Kubanga ze singa nkwate yange nembi twale uwo obompa siza sibwe kiri nenda kali kankaka kali tukole bwetu ti oludde rudde wokko ewa mku Uganda wano ine bali ero mazemu myaka nga 10 iki kijima imenji mu myaka jine 10 twali tubadde kono mkutugwa walidi nga tulina Airtel walidi bwe yagende wa Airtel yatete yafuka walidi yafuka ki
oba okajjukira bulungi ako kati kyoli mu kukola nze nze gw'ofuula walidi nzize nzije ewuwo nfuuke eyateero bannange gino mizigo gya mwami Robert wuliriza mukwano nzisaala kuleekaana olredi nange era sireekaana omusasi bulungi okimanyi lugambe tusobola tumala ensonga eno Gina emizigo gya mwami Robert. Yes. Era sijiinaako buyinza ntupangisa opangisa. Era nze kyovola ali nagamba nze nenfumbirwa omusajja nangamba mufulume enju yange yaani. Mbolo tuyombi bireba. Oh, guno omuzigo gwa gwalandodi naye asinga obukulu. Ani agusasula? Awuliranga kwa munne yafuluma. Ani agusasula guli mu manyagaani. Omanyi kintu osolo gusasula nensigala nga ngusasula. Anti guli mu manyagaani. Nekibeera ki? Bwemba wano nenzije ewo. Lisitegena kusigala ngefulumira mu manyaga mukyala Hasifa Nabbanja. But that doesn't matter, honey. Olonsoke nfulume mu vest. Bamperi siti. Ibangame tijitwayire mukamaawo. Nedda tebasobola era landodi nyamwanju ya bulungi ti ono mwami wange. Netunuulire ewo. Osula eri ewa chairman musoke eri mu nkere zone embeera si nnungi. By the way, listen, mami n'amala amanya nti nsula eyo. Mami ye yakufunisa olubuto. Tasobola kugumiikiriza nze kubeera mu mbeera eyo. Mwaka akazigo. Toleeta bazadde bwano nja kuga ekiyinza okukunyiza. You're so disrespectful that I know. Ne listen. Bazadde wange tasobola kunzikiriza kusula mwaka akazigo. Tubuuka myala. Olwedde ndi lubuto lumpisa si bulungi. Ndi munafunafu. Wafuna olubuto nga bazadde bali ludda wa. Bw'otunyumiza. Abazadde abaagala abaana bali nabe waka tebafunanga mbuto. Baana batabwe bakyali ewaka. Nze ni mukulu. Namala university. Bw'oba oli mukulu toleeta bazadde bo baleke bagebe. Kati wuliriza anti nze nakwaga. I don't want them okubaletera nti ndi mubeera mbi. Nedda wuliriza. First of all, ne wenzije wane ewuwo. Nenzije ebyala. Gwe ky'omanze love is blind. Nze nakwagala nga bw'oli. Ne nabira mu kigo kya wabweru. Oh my God. Oyo Jesus. Wachafu, wagena mu abantu banyinja lwala infections ndirubuto already toileti ye wabweru sibisobola mukwano nengo bwotunulira eri gyosula nange gyensula ddala wawo oyinza okumira omukyala wawo olubuto naye nze sigenda kukizwa kuwasiwa pozi tufune wapya ngali ekisinga obukulu kati buzibu ki mwami akantu ako mwami Daniel Semwogerere nasako ate baba ngamba abasajja abaganda mwagala nnyo ekisinga okwetaaga katugene tupangisa na yenzo geno mpasize mu nyumba iyo sikuwa sa lekango lugave ndwedira telina bigirigimba era I'll still respect you as my husband abakazi mutegera te munanyiga tunze togenda kunangira ne nyumba nze badde nganyisa swa yingo badde kisasula gwa islam tunulira nze katukole bwe tuti tugenda tunulira nyumba cheka kati wera bidwa tuve kwa ne wo tugendeke wange ola daddy yangu lire ntebe nnungi buli kimwe kitwe kiri mu nyumba kirungi ne ntebe bayile sizagala mu nyumba kubanga singa sezala ajja mu nyumba mu makaga fazo tuchalira na atula mu ntebe na atandika ntebe yangaje nakuleta ndi soko kamu mujye basemu bubi nebintu byonna kitabu byaggulira mabaafu busepiki butwale ekitofu kiri bwe kiti ekitofu kino kino sente zotolinaawo njafuna nina plani zofuna notukwebwe tuli mukunaize ebintu bingi nnyo kola bwoti funa buloka gw'oyagala mugamba anoonye nyumba w'oyagala ingisasule tompa wadde n'ekikumi n'ekyo n'ekimu naye nze okuva mu kana akazigo okujja mu muzigo ogumu ogugwo sijja banaye sigenda kuswala bara ngo kunjegera ko ngagwe bawasa I think chikumadimaliriza I think it works atenze bani babange bononoza ntino bajja kula bantino wayingide mu nyumba yange bani babange kirala ekintu che watch the k ngambye funa buloka ononya nyumba tujisasula tugenda kale mchife chiri nyuto ngatoze wange nga sije uwo nenze togenda kumpa sanga andala kujina emyaka ompa sanga ndi muto we nakula umpadde chi nkure kurefu kemba saja bakula bebuzi wako nga baada Sio kunkufula boto nawe nizo mpase risiti efumanga wa kakati tuina we have a child on the way tofayo pangise walala nze sigenda kujja oba buzibu wa sente oba chinze sala sigala ba ku sente pangisa walala nisijja uwo sigenda wasibwa lando da jenga alambuza abantu ebizigo nti wanwa mchala nabanja atenze mfurumeyo nti atono nti antono ausiboiwe ani okumanyirwa mfa okumanyirwa wakati mu ntambuza y'omukwano gwa mwe kati ulibiza akama ka leero
mu programu sumulula wano ku BBS Terefina eyaffe.